Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Waliwo wano omukyala wambuuzizza, waŋŋambye nti bw'olwawo okwegatta kisobola okukuviiramu okulwala. Wambuuzizza ekibuuzo ekyo nti bw'olwawo okwegatta osobola okulwala, kye kibuuzo kye wambuuzizza. Ekisookera ddala kye nsobola okukubuulira, omuntu yenna buli w'alwawo okwegatta obeera ojja kufuna endwadde ez'enjawulo. Kikulu nnyo omuntu yenna okubeera nga yeegatta. Eky'amazima bw'olwawo okwegatta osobola okuggyamu ebirwadde eby'enjawulo ng'obulwadde obusookera ddala osobola okulumwa omugongo ng'omugongo ogwo guvudde ku nsonga eyo ya kulwawo kwegatta. Bulungi nnyo wadde ng'omugongo guleetebwa endwadde ez'enjawulo naye nga n'ekyo eky'okwegatta kisobola okukuviirako okulumwa omugongo. Buli w'olwawo nga teweegatta osobola okulumwa omugongo bulungi nnyo. N'ekirala ofuna ebirowoozo eby'enjawulo, obeera teweeyagala, obeera muzito, omubiri gwo gubeera muzito, obeera teweetegeera wenna buli w'olwawo nga teweegatta. Ofuna endwadde ezo ez'okulowooza wamu n'obuteetegeera mu mubiri gwo buli w'olwawo nga teweegatta. N'olwekyo ekigambo okwegatta kikulu nnyo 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 okubeera ng'okikola naddala ng'otuuse. Era nammwe abakyala osobola okubeera ng'okiraba singa olwawo nga teweegasse, buli we weegatta n'ofuna omuntu oyo n'akusumulula n'akulaga ekyo kyennyini ekibeera mu nsonga ezo ez'okwe. Owulira ddala ng'omubiri gwo gwetadde, owulira ddala ng'ofunye essanyu ku mutima era n'oba olina ekizibu ekyo eky'okuluma mu mugongo kiba kita bulungi nnyo bw'obeera ofunye ku nsonga eyo ey'okwegatta. Buli w'olwawo nga teweegatta eky'amazima obeera ojja kufuna ebyo eby'enjawulo by'obeera ojja okuwulira mu bulamu bwo, mu mubiri gwo, kye njagadde okubeera nga nkubuulira. Kampe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi, mweraba.